Atoma tubuliru cha mugwanga area Uganda, ensonga zentebe, ensonga za politics, ze yongela kuata wansine waguru, elanga atoma tuchadachi ye omukulu amanyidwanga kaliojira, yavudeyo na gamba anti jeno yoweri tipabura Museveni, ye zimbiro omunala, ogugenda omukuba echigwo, omunala gunonga simulala, wabula omunala ogwomukulu Muhoozi kainerugaba, PROJOURN Media. Na gamba video soka nga noji likinga temwa tu waboma zo chikula noji ulira mpaka lweguwa ko olo no yu wawo endoza yo wamo comment section Gabli jo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain Uganda, Kenya, Tanzania tuba gamba moli bigi nyomwe baleyo na jemwe kumira sawa zinomba nyingedeo kubanga mbawa updates zigenda maso mugwanga area Uganda elanga story eno eriku grapevine temwa tu chandachi omukulu amanyidwa nga kaliojira ngono veteran journalist obaya liko munnamawulire bali abasokawo atemwa tuyavudde yombokambo obwekitalo nagamba nti esawa zino bannayuganda nadala bali kuludda olwa opposition bandibanga ate mwatu basanyufu olwebyo ebigenda maso nadala wakati w'omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni ne mutabani we amanyidwa nga Muhoozi nagamba nti bano balina kye bayita inabato wakati wabwe nagamba anti omukulu Museveni yavayo ne yezimbira omunala agwe yali asubira nti ayinza ogufunamu ekiramu naye ng'atemwa tu omunala guno gwe gugenda okumuviirako okuwanuka eyo waggulu gyali gyamaze emyaka n'emyaka mbuyinza n'aba ng'ate akirira ku ttaka mu mbeera eyo yabadde ategeeza omukulu Muhoozi kainerugaba eyavuddeyo ate mabegakaawo n'alabula bani abarunninga social media za taata we era naawe ekiragiro balabike nti bagobebwa buli omu ne yeebuuza Muhoozi ayina buyinza ki okuba ngate agoba abantu Museveni beya assigninga ngate mwatu account eri ya Tibuhabura ngovudde ne kwebyo omukulu navayo na gamba ati muzei yavayo na nyonyola na gamba mukulu mutabani we Muhoozi Yesu nywe omukutu ogwa Twitter ate wabula enkera omukulu yavayo na amugamba ati teri agenda kubanga amuwondinga mukubera ku mukutu gwe ogwa Twitter ndoza olaba resistance ekyaliwo wakati wa mwana ne tata nagamba nti omukulu ono munnamawuli nagamba nti byonna babikola naye opposition yo nsanyufu era n'abantu essaawa zino abalindiridde Muhoozi okubanga atula ku ntebe nabo bakimanyi bulungi nnyo nti essaawa zino Muhoozi atandise oba disappointinga olw'ebintu byakola olwa decisions ezakola ekintu kino bo kibasanyusa no ekintu kino bo tekibasanyusa olw'ensonga nti bo baagala atule ku ntebe naddala abo abefuula nti balinze abawe ku bufo naye ngate aba opposition bo basekera mu kikonde bagamba bulijjo ensi temumanyi leka yera bise buli omu ategere mbeera ki gy'ayina yavuddeyo ko ne mabegaawo ate mwa tunawagira abayekera ba M23 nagamba nti abayekera abo mwatu tebalina buzibu bwonna naye ngate batugumiza DRC Congo okufa obufi Congo yatuuse n'okugoba Rwanda ne Uganda mu nsi yaabwe okubanga bajesonyiwa lwaba yekera bano naye ye Muhoozi yalagidde ddala nti tebalina buzibu ekyaleetedde abantu otegeera standi ya Uganda n'amagye gaayo nti mwatu kirabika ebyaddala Uganda omukono mweguli mbana abayekera ba M23 ebintu bino byonna bizze birabisa omukulu Muhoozi naye ng'ate ye mwatu alinza okuba tekimanyi tetumanyi lwaki abikola naye ng'amazima matuufu bimulabisizza nnyo mu ggwanga lino erya Uganda ne mu nsi yonna likinga commentinga era subscribing.